Abasirikale ba poliisi abaali baduumira ebikwekweto mwe baakubira abawagizi ba Kano Dr. Kizza Besigye olw'eggulo lwaleero basimbiddwa mu kkooti ya poliisi etuula e Naggulu okuvunaanibwa emisango gy'okukozesa amaanyi agasukkiridde okugumbulula abantu ate nga bakozesa emiggo egitakkirizibwa mu mateeka ga poliisi. Ku basirikale bano kuliko Andrew Kagwa aduumira ey'obukiikaddyo bwa Kampala, Muhumuza Patrick eyaduumira ey'e Katwe, Bambuzire ng'ono naye yali mu kibuga Kampala wamu ne Nanoka Moses ow'ewandegeya. Bano bazze batambuza maanyi okuyingira mu kkooti ne beesogga akaguli okusobola okuvunaanibwa emisango gino era ne bagoolekanya ne kkooti eno ng'ekulirwa Dennis Odong Pini. Bano babasomedde emisango gino kyokka ne bajeegaana nga bagamba nti babasibako matugambuzi kubaliisa ngo. Now, particulars of the offence. It is alleged that you, Senior Superintendent of Police Andrew Kagwa, Senior Superintendent of Police Bamuzibire Samuel, Assistant Superintendent of Police Muhumuza Patrick, number 51748 PC Kalyango Willie, number 51522 PC Kato Sula, number 53421 PC Muanji Dennis, number 53415 PC Agaba Moses, and Tandek Adan on 13 July 2016 at the junction from Namasole Road, Busambala to Najanakumbi and Tebe Road. You acted in a manner which brought discredit to the reputation of the Uganda Police Force when you used excessive force to disperse the supporters of Dr. Kizza Besigye by beating them with sticks. No, I didn't do anything. No, I didn't do anything. I now again ask the orderly to make them sign to the effect that they pleaded not guilty. Wabula oludda oluwaabi nga lukulemberwamu kusemererwa Catherine lusabye kkooti eno okubongerayo ennaku basobole okukuŋŋaanya obujulizi obusobola okuluma abantu bano. Okusinziira ku ludda oluwaabi balina obujulizi obumala obusobola okusingisa bano omusango ogw'okukuba abawagizi ba Kano Dr. Kizza Besigye bwe baali bajaganya olw'omuntu waabwe okuyimbulwa okuva mu kkomera Luzira. Omusango guno gwongezeddwayo okutuuka ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omusanvu era nga yebbalaza ya sabbiiti ejja. This case is adjourned to 25th July 2016 at 10 a.m. for hearing. Samari Kisache ne Shuti Peter ku Kingdom TV amalindirire. This is Kingdom TV.